kimya kuzikukula government ya NRM mu buyinza okuva ku doluvuganya tebatudde ovanyola kana Dr. Kiza Besigye okunyuka ebyobufuzi ebyakalulu olwalera alangiridde kiddako kyayise plan B plan yono gwekwatako yoyo eyewulira oba yemmanyi nti talina buyinza mu ggwanga mwawangaalira tugamba nti obuyinza obwo tojja kubweddiza nga tobulwaniridde olina kulwana kweddiza obuyinza obwo ngeri ki gye tulwana okweddiza obuyinza obwo ye pulaani B mukungana bannamawuli otudde ku kitebe kya People's Government e Katonga wano mu Kampala Besigye wasinzidde n'ategeeza nga bagenda okulwana n'okuyigiriza bannayuganda okukozesa engeri zonna okulaba nga gavumenti ya NRM eva mu buyinza kwerwanako kulwana si kunyumya si kuteesa si kukola kira byebyo bisobola okujja naye pulaani eno ya kwerwanako kale osobola okugenda mu maaso n'ebirala ebikolwa okutuusa bw'okwata n'ebikambwe n'olwana n'obukambwe okunzira ku Besigye emirundi gy'abadde ne bannayuganda nga bagezaako okulaga obutali mu matuvu bwabwe ne gavumenti eriko bazze basibwako eryanyi erisukiridde okuva mu bitongole ebikuumaddembe kyokka ku luno eryanyi erigenda okubateekebwako nabo lye bagenda okukozesa okwerwanako ngeri si gy'olwanamu akuwambye yakuwa ekkubo in fact tubuza waliwo n'olugero olugamba nti yakugoba yakuwa ki yakuwa ekkubo kale engeri gye banaatugoba tetunafutukamu so olutalo tujja kululwana kwenkana n'ekyo kye bakozesa gye tuli olwana luno Besigye alwawuddemu emiteeko ebiri okuli olw'okukunga bannayuganda okufuna obwenkanya naddala mu mbeera eno ey'omuggalo nga beeryankutanga n'emirimu gyaggwawo wakati mu bukenezi obusukkidde mu gavumenti nga kye kiseera buli munnayuganda eyawutanya ensimbi zaabwe aziseseme omuteeko omulala gwe kukozesa bannayuganda naddala abakulembeze abagenda okunoonya akalumbifo ebyenjawulo nga beegasa ekitole okukunga bannayuganda okwerwanako mu ngeri esoboka mu ngeri eyo tusaba abakutte mabendera g'ebyobufuzi bagakozese kuleetawo okununulibwa kw'eggwanga era basitule eddoboozi ery'olutalo olununula eggwanga mu mbeera eno omumyuka w'omwogezi wa gavumenti Kano Shabani Bantaliza agamba nti Besigye amala budde ssemateeka waffe amanyi engeri ssemateeka waffe gy'akkiriza okutuusibwamu ebyobukulembeze bw'aba tagoberedde ebyo amanyi engeri gy'abadde agezaako okukola pulaani B eyo emirundi bufuku talinakyayiteemu talinakyaekiiseemu kale bw'abanga yagala kukozesa amakubo agatakkirizibwa akimanye nti amateeka ne siteeti egenda kufufagana naye emulemesa nga bwe yamulemesa wokusuwa kerwaneko People's Government eyo byonna talina kiyiseemu so alina okulimba abantu n'okubagumaaza ono abadde omukaawo okukira omususa ategeezezza nga gavumenti ya NRM bwe yayebye okusinga bwe yali yebadde sibino temuwuliriza simanyi tuyina ebitundu kinaana simanyi tuyina ki abanaatera okugenda bonna bwe batyo bwe bakola bwe boogera kye tulina okukola kwe kusituka ne tunyeenyamu bino bijjidde mu kiseera ng'omukulembeze w'eggwanga Kaguta Museveni awera okusesebbula bannabyabufuzi bonna abalina enteekateeka ez'okutabangula emirembe mu ggwanga essaawa yonna and you will see what NRM means we are going to crush those criminals you have no right okumbogorera ombogorera ku lwaki to back at me are you feeding me I'm in my house I'm just coming to you have no right any policeman who does not discipline this will go to look after goats yudamsisi bibesere faina gambuze mdiro lyo